Owaye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa ate ne bagukuleetera. Eh, mami! Wangi King. King. Thank you. Yono Lois gwe bangambye agolola ffe ab'emigongo egigize egitaliwota. Ate kakati olwo ogunzijako otya? Guno si gugwo. Gwani? Gwa kwini wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba bwe tusula ku high density tukola tukola bulungi emirimu. High density, high density. Maama, ono katwale ogugwe gwosaana kufuna fit sleep guli ogw'abakungu. Okitegeera? Ne weebakira ddala bulungi. Nange bampolo city filis. Fit sleep. Fit sleep. Oh, city Ate kati ogugala tekijja kusoboka, tekijja kusoboka. Mpuliriza. Maama, guno mufaliso ndese gwa kwini wange kunzalira mwana mulenzi. Wamahani. Twalayo omufaliso. Gw'oli wa fit sleep, gw'oli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Yasooka kyekyo kyekyo kyekiseera antulengera kalango katono nnyo. Sitesia ne house girl obadde ogimanyi bw'abadde agiraba ku Spark TV, kati eri ku DVD omuli abazanyi bw'abamanya. Tosubwa Sitesia Mayanja and the house girl aji weefuge. House girl gw'oyineko omwesiga oba yajja kubba balwo nga tomanyi. Kaakati tukuleetedde Sitesia and the house girl ku DVD kwogenda kwata oluyi viira ku musajja. Musajja taba womu. House girl obwedda luba akumutuga. Mukazi wange mulefu awasa kyali kyekango bwe bawasa teyategedde amuwasa busayizi kimwali kumpe mulefu alemereko. Tukyalengera kalango bandeke amaziga ebiwoobe effujjo omukwano obwenzi akalakya byonna biri mu firimu emu Station House Girl. Okukulako kuyimiridde mu binusu oba mpapula. Ku mulundi guno twagala kulaba kyanjawulo. Ono n'akakola akalya alina bakyaliwa akaluma. Tukyalengera kalango eri ku MK Majestic Plaza. Wanzita bawo omutuufu yali yamuggalira mu kinnya ali ku bazeeyi abalemeddeko ndeka nawe siri myaka gyo. Tukyalengera kalango bwe ŋŋamba coming soon otegeera ki? Kati eno yo teri ku coming soon, yafulumye dda. Tosubwa Stecia Mayanja mu sinema yo y'omulembe Stecia and the House Girl. Ŋŋenda okwagala n'ebisubi byonna nkwagaliremu n'ebitakataka pitaako. House Girl abba abasajja. Kuteera enkoni, kuteera enkoni. Baby, waawe tokaaba wanzita okimanyi ŋŋenze kati ne mbwa omuzimu nja okwagala. Tolina kusubwa Stecia and House Girl. Bebe, bebe. Nekukutula akalinda minyira nze. Tukyalikala katono nnyo. Tosuwa bazanyi bo Nankya Whitney omuli Sematimba Ibrahim kulabako Rehema etendekeddwa Sir Lawrence okuva mu Al Magic Production. Nyumirwa nga bw'oyiga. Mwana gw'oteesa kyeŋŋenda okukola jjajja tojja va wano nga nkyaliwo. Kituufu. Kati nsituke ngende mu. Okitegedde jjajja? Olaga wa? Taliiyo. Ali wali mukati. Ali mukati. Mulyalya mwatuma dda wano emmere. Naawe omanyi nti enjala eruma osobole okugirya. Aha, kati naawe kosibe enjala olabe nti enjala eruma. Beerawo nga tolya olabe nti enjala si nnungi gisiibya munno. Kanange ngikulire mu maaso omanye nti enjala kibi. Naye kawulire bwe kino. Oyinza okugamba omukyala omukulu bw'atyo mbu talya mmere ng'ate ye maama wo. Oba ndulabirewa sano nenkalaba kafirimu tebatakanyumiza nkalabirewa wakati anka atudde bwani atudde atunudde eno. Kati kulabe Ma ndi mutabani. Ah, nze tomumanyi. Nze tomumanyi ate gw'osizuka ogambe nti nze nneme okusiba enjani. Ah, naye kati olwo lulimu jjajja ne bwe sigenda era jjajja agenda kujja lwonna lwonna alumpe alunviire ku ntono kanjira nsala ntaka batuuse olina obwongo. Ani yabyogera? Ago oba tewabyogera siiba enjala. Maama kati otadde mu nnyindo weerabidde omumwa. Nga gwe bobadde olaba tewajjukira no nambonaabona gye tubonyeebonyeemu olaba tewajjukira yona gye tuyise. Maama lwaki ogamba nti sajjukira? Kiki sajjukira? Kiki kyotajjukira? Oli maama naawe oli owayi tuwula anti wagamba nti nze nsiiba enjala. Ani? Ani? Kati gwe tuwula nange njiri olya bwekibaera nga nakyogererawo. Bw'oba tewakyogera kati tuula nze kandi. Naye maama kakati nange babadde bampadde emmere nange nga ngenda kufuna ku kyakulya. Kati ng'olinga alowooza nange era kati nfunye kyakulya. Gwe olowooza nze nnyiniyo mbadde sigyagala. Nabyogerera. Kandi egigyo naawe okiwulire. Maama aterema kuzannyira. Maama tonkwatako olina kyonjakaza. Naye ate kati okukuba kujooga kujoogereza. Njoze ki? Naye gwe twekitegedde emmere ebadde yange. Kati eyange eriwa? Ati kati nze nfumba. Mwe mubeera gwobeera n'afumba. Kati nze mmanyi oba mugwo. Ambadde manyi tekikulumye. Ate mwana wattu ewooma. Omwana ono batuuse afumba. Kati gwe ng'ekutunuzisa nga gubijjidde ng'embuzi ekaabira amalagala. Kiki ekutunuza? Nze nno bakugambye nti nze okulya kummalamu. Nga otakumalamu tuula tereera. Ogenda kimalamu kyogamba yonna ogenda kimalamu. Ate lwaki okutunuza ekyo? Leka naawe. Olinga embuzi ekaabira amalagala. Tosobola kuwa mateeka nnyoko omukadde ati akaddi nonga asiiba enjala. Nagaweerawa nze nnyinza okugamba omuntu nti gw'osiba kusiibya enjala. Kati oba tewagamba genda ogambe omukozi akuwe yange jja oba olya nze ndidde neyiyo. Kati ate gwe bw'oviiriddeyo nga tebagikuwadde kitegeeza nti ndowooza era babadde bafumbye oba mmwe mwabadde mwamaze dda. Nga wagibaze nga nti wanga wabazeeko gye munaafumba. Mbalirawo emmere nze nfumba. Toneereza ndeka mpoomerwe emmere yange omwana yanfumbidde akamere mwana nkawoma bulala. Batuusa mwana wange wange alirawa. Manyi nze ebyo ebintu bye saagala. Kati gwe ekyo okikola lwakuba nti omanyi nti sijja gikusikako sijja kukuba ki naye okwo kuba kuyiikiriza buyiikiriza. Ate ki kye njiikiriza? Manya wookomanga nti maama ono mu myaka gino olaba nze kati ngaawo muvubuka awo bw'olimu bw'ogikaabidde naye ate maama. N'omanya nti maama ye kati ebyenda bye biri ku ki? Gwe ogikaabidde okyali muvubuka nze bamanyi gawedde. Kati oli ku ki? Kakati nno ndekeraawo. Eki? Ndekeraawo nna. Kale, yasama. Ogiwulidde weewooma? Ewooma. Kakati ate byakunkokoonye. Emmere ebadde ya. Nkugambye nti ndekeraako eyo esigaddewo nayo ate nakyo kifuuse kizibu. Mbadde osoma omuntu bw'otamu. Otontabuka. Tosukka. Funawo okoma. Tuula wansi. Beera waawo owulirize. Eddiini ekugamba gondera nnyoko. Ennaku zo zibeere nnyingi ez'obulamu bwo. Olina kuŋŋondera kati kandye ng'owuliriza. Zinaaba nnyingi nga n'emmere gye mbadde ŋŋenda okulya olidde ndye. Eddiini yegamba nti lya ku mwana we emmere ye. Eddiini n'egaana ennyoko tebamuwa mmere. Oba tebamuwa. Naye kale gw'okaabira kye olunaku lukyali luno luno lwokka kano kokka. Nze z'onsiibizza tozimanyi. Naye maama nkubuulire. Mbuulira. Maama nkubuulire. Mbadde nsaba ekutugo wekulakire kulakire wakiri nkutwale mu ddwaliro. Era naawe erikulakira. Olowooza gwe Naye gwe nokka ku mmere ya muno gye bamuwadde n'ovaabira paka lw'ogimazeewo nga tokwatibwa na nsonyi kugamba nti gwe ndyako emmere ebadde eyiye. Yakuteesa. Gamba gambe. Mmere yo. Kwata essowaani gitwale oba ogitereka. Sowaani yo yiyo. Kale kati awo nze nange naasiibirawo. W'ono munaddiramu okulya nga togimpadde, onoomanya nti era kale. Omanye nga n'emize gyo mibi. Togikolaakola simanyi wagikopye kuba n'abakyala bo b'owasaawasa b'ogenda oleeta. Ojja kusuubira nti nno mize mirungi nnyo. Kati n'olulala okiddangamu n'oginnyima ojja kulaba kye nkukola. Ngimuliridde mu maaso naye nakkiriza. Alabye bwe kiruma. Nze sigenda nsiribwako mmere. Bwe naamusalira ago emirundi egiwera ajja kukkiriza. Ajja kukkiriza. Nange munsuubire. Batuusa. Kiwedde. Ngimuliridde mu maaso. N'akakasa. Ndya. Iwa. Jjajja. Okirabye? Okitegedde? Agambye atya? Obwedda atunula ng'embuzi ekaabira amalagala. Ng'embuzi ekaabira amalagala. Nze nga nkana kulya. Ngiridde. Sinze yeerisanise mpola. Mbu ninde ewole. Leero sigirinze kugula. Ngende nfumba amakuloni. Naye batuusa. Okimanyi omusajja agambye tagambangako kigambo nti sirya mmere. Ekitegeeza gw'oli mu kwagala okungoba wano. Nti yakyogera ddi? Anka agambye ki? Takyogerangako nti maama bamumma emmere. Omanyi bw'agambye? Aŋŋambye emmere ngula nnyingi nnyo. Nti lwaki aba agindyako? Batuusa. Oli mwana muto naye ebigambo olina bingi. Wandikomye ku bigambo. Bwe biba nga byakusala busazi bw'otyo bw'obisala. Ekyo wandikirese. Jjajja. Wangi. Okkiriza nti nsobola okuyiiya obuyiiya ebigambo ebyo nga mbiyiiya ku anko naawe nti nno tebakuwa emmere. Naye nange nkyewunyizaamu ku bbanga lye nkulabidde ne ku mbudaabuda gy'ombudaabudamu tosobola kyogera. Ne mmanya yeekaza. Ne mmanya yeekazizza. Batuusa. Batuusa. Omulya n'owulya akuyita. Teekawo embeera yonna gy'otuuza anke Wangi. Tagenda kubyegaana nze tasobola kumpayiriza kubanga yabyogera. Onoomulumiriza? Nje nja mulumiriza, nja kutuulamu bino ebyo. Kale. Yanguwako wano. Oliwa? Ndeetere emmere. Genda ondeetere emmere. Anko. Nga wayize. Genda oleete emmere va mu- Ate anke emmere omaze ogirya, ate nkwongera emmere ngi- Genda oleete emmere. Waŋŋamba nfumba eminwe esatu. Oli musiru. Era eweddewo. Ki ekikufumbya obumere obutono? Anko, waŋŋamba nfumba eminwe esatu anti waaba taliiwo. Osiruwala ki? Era Osiibya nfumba bannammwe esatu. Kuba waŋŋamba jjajja simuwa. Kyogamba nti emmere yonna eweddeyo. Nkuwadde eminwe ebiri kitono n'endya kimu. Sirika! Lwaki omufumba obumere obutono okusiibya bannammwe enjala? Gwe waŋŋamba anko nti Naye gavumenti ofumbangamo mmere omuntu nga talina kalidde nako. Nti tuli aba. Nani? Nze naawe jjajja simuwa anti waba taliiwo. Kyogamba tejjawo talidde mmere. Ati Ali atudde yange.